Kwesi bifo media Tuggussa Enssonga mwasize mutya mwasibye mutya ate unako rwalero unako rwalero tuze tulisadize no kalungu mutauni tuze okubeda nga tuwerekera ko muganda waffe mwanyina waffe omuyimbi wegwanga Evelyn Lagu nga Evelyn Lagu yatufaako olunaku lwalirwa mande era kutwagala okwebaza gwe wena wena eyavaddeyo muku ebujuko jetwasuze twagala okwebaza abayimbi bonna ababaddeyo ebujuko nga tuli mu lumbeerwa Evelyn Lagu olunaku olwaleero tusinzidde wano ewa jajjaawe Kalungu mu tawuni ewa omugenzi Falasco Ngobya ayongyono nga yejajjaawe ayali jajjaawe azaala kitaawe ng'olunaku lwaleero tugenda okubanga tumugalamiza ku bijja byabajjajjaabe tusaba omwoyo gwa Evelyn Lagu mannyinaffe omuyimbi waffe munnakatema munnaffe mukama agulamuze kisa era mu kaseera kano twagala okwebaza bana mawulire mwena mwena abazze okuwerekerako Evelyn Lagu twagala okwebaza abayimbi bonna nga tumenje mu mubiti oba ono oba bakadokamu oba wabandi abayimbi bangi nnyonyi ddala twagala okwebaza bannakatemba nga tetwawuddeemu mu bibiina bye bazannyira twagala okwebaza mikwano eŋŋanda teera abako abazze okubeera ngaate bawerekerako oba nga tuziika Evelyn Lagu abadde mukwano gw'abangi era nga kino kye tuliko tuzze ku mbaga ye ey'oluberera okulaba nga tumuwerekerako enteekateeka yonna yonna ey'okuziika ekolebbwa aba A+ twagala nabo okubeebaza aba A+ okulaba nga ate bakoze omulimu ogw'ettendo okuweesa Evelyn Lagu embaga ye ekitiibwa eno esembayo tulina okuba nga tubayisaako mpola mpola speeches ez'enjawulo okubeera nga basabira omugenzi tulenga wano wetwatuukidde ng'abantu bali mu kulya ate mmere abakungubazi tulina kubanga tubatwala mpola paka ate ku kuziika tetwongera kutuusa tetusobola kukoowa kutuusa obubaka bwaffe obw'okukubagiza eri famire mikwano wamu n'abaana ba Evelyn Lagu tusaba mukama bagumye tubagamba nti Evelyn Lagu tusoseyo busoosi naye nga era naffe gye tujja twagala okwebaza ab'oku kyalo kino eky'e Kalungu abaawulidde omulanga ne bayimukirawo ne bajja ne batandika okubeera ng'ate batuyambako ku mirimu egy'enjawulo okutereeza ewaka okulaba nga batufumbira okulaba nga batukumya oba nga batubudaabuda ennaku bbiri ddaladdala zonna zonna wabadde ng'ate tuli mu lumbe wali ebujuuko so katubayiseemu mu saaviisi ez'enjawulo paka ate we tunaaziika Evelyn Lagu obudde bwa mpewo akakuba kakedde kutonnya era kakyatonnya mpola twagala okwebaza abagumidde enkuba n'empewo n'obudde buno obubi okulaba nga babeerawo olwa Evelyn Lagu ze muzzukulu wa Kabajja ku SB4 Media Tuggussa Enssonga nga tusinzidde eno Kalungu.
Kristo amahumurizwe je ubakobere ngo butusize dara Oh.